Kuleka yonyo mkumu lako mkwenyu mirizamu na yukugama ntuwebale kutulaba, webale kutuagala. Ekitundu ekisoke kya program tubadde n'abakyala jukila tuli ku KCCA. Edwa idoli nedisangiwa mtisenyi. Na abakyala banji abajjo kunywa eddagala nga bamama babadde bajja. Na yate tutegeze edwa nti kulunako olwokubiri n'olwemmande. Ate mbakyala bisatu kubeerako abakyala abapya. Abazzi okunywa eddagala 15 kitegeeza abakyala baza naye ate jjukira twadde tutandika nakugambye nti nategeezeddwa nti abakyala abamu abajja okuzaalira wano ate babeera tebaanywa ddagala nga tebaanywerako ddala ngezaako okubuuza abakyala bano lwaki bannaabwe tebaagala kujja mu malwaliro abamu batya okubakebera abalala mbu abasawo babasumbwa muleeta omwami kwegamba ebintu bwe bityo ndabanga ebyobunafu naye abakyala mwerowoozeemu mulabe mukwano gwange nsanyusa okulaba bwe bali kujja mu ddwaliro mukwano gwange tubuuzeeko balamusiza mwena abalabi ba Fede TV. Okay. Olwo lubuto lwakumeka? Lubuto lwakusatu lyamu. Lwakusatu. Mukyala ndi kukoza kuzaala abaana nga bameka? Ninayo abaana basatu. Basatu? Ababiri balongo. Ababiri balongo. Oyina abaana basatu ne nazaala waku? Ninayo. Okay, kirungi. Kakati, lwaki abakyala tebaagala kujja malwaliro ddala abazaalako munnange? Naye abakyala abamu baba balowooza nti bajja kunywera erimu bamulerwa gye bajja okuzaalira ate eno mu ddwaliro bijja kuba bibatawaanya kubanga engeri abakyala gye tuli bangi abazaala agenda okulaba nga layini mpanvu ate alina ebyokukola bingi kuye n'agaana nedda sijja kunywa kasita mulerwa nkebeddeko ndi bulungi ekyo nakyo ki kigira abakyala obutajja mu ddwaliro. N'abalala baba batya nti bwe babakeera ne basanga n'akabuka ka siriimu kiba kibeeraliikiriza nnyo n'atuuka okuzaala olumu ng'aweddewo so nga ate aba ayambibwa buyambibwa. Kati alowooza mukubu tamanya nti alina akawuka kijja muyamba okuzaala obulungi? Walowooza naye ate kiba kya bulabe nnyo. Kibuzo ki ky'olina eri omusawo? Ekibuzo kyange kyonna eri omusawo baatubuulira ku byokulya bye tulina okulya ng'abakyala abali embuto naye tuba twetaagisa kulya nga bisiike oba nga biri boiled like nga doodo. Doodo ebiseera ebisinga taliika nga si musiike ate nga tulina okumulya okufuna omusaayi. Bwe tukasiikako akatini kitukosa oba tekitukosa ng'abakyala abali embuto. N'ekibuzo ekyokubiri nti mirimu ki gye tutalina okukola? N'ekibuuzo ekyokusatu nti we mba mu nsonga zange z'omukwano nina kukoma ddi ndyoke ngende enzaale nkoma ku myezi emeka okubeera n'omwami wange ndyoke enzaale? Tweyanziza nnyo bibuuzo nno byonna birungi munnange era Mukama akutuweera omukisa osomesezza abakyala bangi kuba omusawo agenda biddamu. Tukomyewo omusawo tutandikire kulamula yagambye nti abakyala abawala bali myaka gye myaka ngabiri babeera tebaagala kujja ku malwaliro okunywa ddagala ensonga gye bawa ya musaayi mbu omukyala babeera tebamukebedde musaayi azaala nga teyeeraliikirira ekyo kituufu? Abakyala abasinga tebaagala kukeberebwa musaayi ate n'ekirala lwaki tebaagala kukeberebwa musaayi tebajja nabaami kati ayinza okwekebeza omusaayi ye n'afuuka positive anaagamba atya omwami we ate omwami wanaaba amugamba nga takebedde omwami ayinza omugoba n'afiirwa ki obufumbo kuba omwami yamuwa buli kimu yamuwa emmere yamulabira. Abakyala bafe abajja wano abasinga ba dependence baami be babawa obuyambi tebakola si bakozi. N'ekirala waiting hours bagamba balwawo mu ddwaliro bajja wano ne balwawo ate kati namba nnene namba zinnene abakyala bangi nnyo katugenda okwesanga ng'omukyala yakedde wano ajja kuvaawo saawa 8:00-9:00 bw'anaaba omupya ayise mu process yonna alina okusomesebwa alina okujuzibwa ekipande alina okuggibwako omusaayi alina okugemwa okukwatibwa ku lubuto bamukebere bamuwa eddagala katugenda okwesanga omukyala nakyo kibatiisa nakyo ne kibatiisa essaawa ze bamala mu ddwaliro. Okay. Kakati ate ayina kye yabuuzizza nti omukyala bw'aba afunye olubuto yandibadde atandika ddi okunywa eddagala? Omukyala w'ategeerera lwonna nti yafunye olubuto naye lubeera lwa lunaku lumu alina okujja mu ddwaliro
abasawo fotu kuwe banga lyo kudda kwetu kuwe banga lyo nokomana ne wotegera nti olubuto kaka santo olubuto ujamudwa lino tandika anti ne tutandika okusomesa kicho ino kulya olubuto oluto embeera zoyita mu bingi tosho yagala okutegeeza nti buli stage y'oluto mbeera ko nebye mugambo omukyala mama omukyala bwe lwazze asoma ulaze tusoma tubeera nebye tusoma bingi mwe byafunamu byaba olala beera gyali mu kuyitamu kugenda okwesaako nga topiki ze tusomye olwaleero n'ategeera mu bakyala abakola omukyala ng'alina olubuto oluto biki by'alina okukola biki by'atalina kukola omukyala ye omukozi omukyala olina okukola emirimu omukyala yenna alina okukola emirimu okufumba okwera okusiimuula naye ng'ofunyeemu akadde akawummulamu ne weewummuzaamu ssaawa nga bbiri emisana nga weebaseeko owummuddeko nene ekiro nga wenayogedde ne weebaka ssaawa nga munaana ng'owummudde nga weebase emirimu omukyala akola kozi kati nga bana balina enkindo enkindo zikyali fresh baakamulongoosa teyafunye olubuto ate ebyokulya bino okulya tulina okulya emmere proteins ezimba omubiri bogama proteins omukyala tabitegeera mumenyere yemmere ezimba omubiri kati yeji tufunye mukene tufunye ekyennyanja ennyama amata ye protein yemmere egy'okutuzimba omubiri omukyala wekutu abyetaaga nga bingi twetaaga vitamins ebibala mucungwa muyembe papaali nanaasi omukyala yeetaaga okulya ku vitamins ezituyamba okulwanyisa endwadde mu mubiri tetwagala n'emmere ezaamu omusaayi mu mubiri tujja kufunanga ejjiri zaamu omusaayi ekibumba kizaamu omusaayi twongerezaako neki n'oba omusaayi bwennyini ebyo bizaamu omusaayi n'akalo kazaamu obusaayi bwebusera alina kyabuuzizza ku kusiika nti mbagamba nnyo okulya greens n'ebintu nti naye bw'asiikako kiri oke oba si kirungi kyokulya greens tekiyinaako buzibu n'abakyala balina ekirala kye bagamba mbuonywa amazzi amangi ate gajja kukuluma ng'ozaala omukyala yenna alina okunywa amazzi g'omwana gaba geetonda gokka katugambe nti katonda yagatonda gabeera gali gonywa gafuluma ogafuka ne gagenda oba n'otuuyana ne gafulumira muntu yo tegagenda mu mwana abuuzizza n'ekirala ebikolwa by'obufumbo bino ng'omukyala ali lubuto akoma ddi ng'anaatera okuzaala omukyala tumusuubira okoma ku myezi omusanvu bikolwa by'okwegatta n'omwami yate naye abalala kisinziira ku mukyala waaba asobola tekimugaana paka ye bwawulirira nti tajja kukola ki tasobola n'abalala bagenda paka myezi omwenda sister Geraldine abantu obasiba naye bambulira ebintu nga bibiri bisatu balina okumanya ku mbuto ate tudde wali webakeberera omusaayi njogereko n'omukyala oli akebera omusaayi abawuliriza baffe mwebale kutuwuliriza naye omukyala yenna yenna woba otegedde nti oli lubuto olina okujja mu ddwaliro wootegerera nti oliki oli lubuto tolinda lubuto kukula n'ojjolwa emyezi mwenda olwokuba nze kufuna kipande mu ddwaliro basobole okunkolako ebiseera ebisinga be bakyala abafuna obuzibu kusaawa esembayo ne bafuna bleeding ne bafiira mu kuzaala ate abakyala bonna mbakubiriza mujje mu ddwaliro muzaalire mu ddwaliro tujja kubalabirira tujja kubawa obuyambi bwonna obwetaagisa obw'omukyala w'olubuto wano wenyini wentuuse wewali omukyala obwedda akebera omusaayi gw'abakyala n'abaami abatono abasobodde okujja n'abakyala baabwe okunywa eddagala musawo kale nyabo nsanyuse okukulaba kale nyabo wabudaabuda abakyala abazze ku musaayi bwajja okukebera basinga kutya kukebera kawuka kasirimu omugamba biki abakyala balabika batya nnyo nobwetuba tetunaba bakebera tusooka basomesa kawuka ka siriimu ne tubagamba ku results ze balina okufuna either negative or positive ne tubanyonyolamu kakati okutuuka wano ku musaayi baba beetegesa okuwulira oba obagamba negative nga bamanyi kitegeeza ki positive nga bakimanyi tusooka basomesa musinga kebera biki akawuka ka siriimu ko kwekali ebirala biki byemukebera abeera kabootoomu bamukebera batya mpozi era naye tumukebera nga bulijjo ofumita n'ojjaku akasaayi ebyo byebimu tukozesa musaayi okukakebera
Lwaki kabuto nga mukebera ali deedira ennyumba kyalaba embuto? Yes. Omukyala bw'aba alina kabootongo, omwana ow'omulubuto naye ayinza okuzaalirwa ng'alina kabootongo. Oba embuto ezimu zivaamu kuba obulwadde. Kakati oba olaba tubeera nga tubakebera kubanga ebakozesa nnyo nga bali embuto. Kati siriimu kabootongo, waliwo ekirala kye mukebera? Bibiri. Kabootongo ono ali ati, abakyala. Bwe mukebera abakyala 10, musangamu nga bameka abalina? Musangamu nga bana. Bana, kyegeza si mungi. Si mungi. Kati oyo gwe musanze ng'alina, abeera agenda tandika treatment? Tumuwandikira. Abamu abakyala bajja n'abaami. Olumu tukebera omukyala n'omwami. Omwami ng'alina kabootongo, ng'omukyala talina. Ni bonna balina okugenda ku treatment. Ky'oba olaba tubaaniriza bajje n'abaami. Then ekirala omukyala naye bw'aba alina kabootongo tumugamba agambeko n'omwami bonna bagende ku treatment. Kati oyo gwe mukebedde ne mumuwandiikira bw'akomawo ku visit eddako muddamu ne mukebera oba yatereera? Tumuddamu ne tumukebera. Abamu abateyafuna treatment oddamu n'omukebera nga kabootongo akyalimu. Abamu treatment baba bazifuna bubi ne batafuna ddagala ettuufu erya kabootongo n'omuddamu n'omukebera ng'akyalimu. Bano abakawuka bwe muzuula nti balina akawuka ka siriimu mwaneene, waliwo I want to assume oba bonna bajja bakimanyi kuba okusinziira kye ndabe wano nti abakyala batyo bakebera akawuka ka siriimu ne ŋŋamba nti oba bajja wano bajja bamanyi either balina oba tebalina? Baba tebamanyi. Waliwo abajja nga bamanyi naye ate ne bajja ne wano ku musaayi. N'obabuuza kakati obadde omanyi status yo, kulwaki wazze ku musaayi? Abamu ne bagamba musawo mbadde njagala kkakasa. Abamu bajja ne bagamba musawo mbadde ndowooza abansabira akawuka kaawona. Kakati ky'oba olaba abamu bajja nga bamanyi ne bajja ku musaayi, abamu bajja nga tebamanyi. Kati wamuzudde nti alina akawuka ka siriimu wanene azze ku antineeto, ki ekibeera kiddako? Tubasomesa. Twongera obbasomesa ne tubawa kansulingi kubanga baba balina okutandika eddagala ARVs. Okutangira oyo bebe mu lubuto obutafuna kawuka ako naye kiba kimuyambako ku bulamu bwe ng'omukyala. Nze ŋŋamba bugambi nti abasawo mwebale abakolera wano kubanga mukola omulimu gwe mulina okukola. Bambi ku layini y'abantu abantu nga abasawo ne babeera nga batudde ate nga tebeekaanya. Nsanza akameeza kwe bakeberera omusaayi konna kajjude ne ŋŋamba waawo. Anyway, ndowooza Mukama oba gavumenti ebawe kye musinga okwagala. Nze kamba siibulire wano ku Lwabukedde TV. Nze Justine Nakaggwa, mubeere bulungi, mwerabu.